Kalimu bwe kajja n'okakola, kaba tekaliiwo n'otuula ewaka n'olinda akasimu kavuge. Emirimu egiba tezizza, oba oli kukola biki ebirala? Nina ebirala byensobola okukola ewaka, nga okulunda enkoko, ebiwa ebityo. Oli mu byankoko kati? Nunda za ssente. Okay. Eh, nunda nkoko za ssente. Biri bitya bbi ebyobulimi byolimu? Mpola mpola, si byangu byonna, naye Katonda kasita akwatizaako. Bizinesi ye ey'endongo wagiwummula, kati olinda we bakubire n'ogenda ku shows, oba okyaliyo mu bizinesi? Nga bwogambye, ninda ne bankubira nengenda nenkola. Eh, kuba kati competition y'amaanyi, bayimbi bangi abaliko kati. Bwofuna abakubira ne bakuyita, ogenda n'okola. Naye nga gamba simu okyagafuna? Ngafunira ddala, Mukama mulungi. Amasimu okyagafuna? Ngafuna, mukwano. Okay. Endongo ogisanze otya? Si nyangu nnyo ebiseera bino, naye era nsobola okikwasaganya. Music yo mpya wabivaako, tokyafulumya? Bwatyo oyinza omufulumya oluusi n'agaana, nogakangire nga nyimba enkadde, naye nga n'empya zibangayo mpolampola. Okay. Side eri endala, family eri etya? Family ennungi. Okay. Mwami ali atya? Balungi. Ogambye nabalungi? Bonna ab'ewaka. Ogambye abaami balungi? Ab'ewaka. Omwami ali atya? Mulungi. Naye nga biri bitya, obufumbo butwala butya? Sisiri mufumbo. Nakyeyombekedde? Ndowooza gwe kitwale bwotyo nga Ali bwokyogedde. ku team Shiba. Tubuulire, life eri etya y'obwomu? Ey'obwomu etya? Era omwami niwaba tabeerawo, era aba mwami wo. Kuba tubeera naye buli nnaku, ng'alina gy'abeera, naye ng'omanya gyali ajja kukomawo. Ensangi zino tulaba abasereebu n'abantu ba bulijjo, obufumbo buganye. Bamuwasa leero, omwezi ogujja n'avaayo. Buzibu ki? Obufumbo si bwangu nga tusuubira. Katonda bwatyo waba yakiteekateeka. Ate era n'ekirala nti abantu abamu bakola okuwasa oba okwanjula nga tamaze kubeerako na muntu, kumanya mpisa ze, biki byayagala nono byatayagala. Kati ne beegwaŋŋanako nga tebasobola kugatta. Ekitegeeza abawukana obufumbo babukola out of excitement, kyogezaako kugamba? Eh, kuba kati edda bama baffe bafumbirwanga bamala mugamba, "Taata, genda mu maka ga gundi, mulimu omuwala wampisa, abantu baba bwe bati." Ne kati abantu besanga mu makubo, mu bifo ebisanyukirwamu, ne beetwala ewaka. Kati si kyangu nti aba tamusomye nnyo mbeera ze, ate kiri on both sides. Kyotegeeza tuddeyo ku nnono ey'eribo oy'okulabira omwana omusajja oba omukazi, okumulabira like ebyokulabira abantu abaagalwa? Ndaba nga ekitakyasoboka. Omanyi kati mulimu embeera y'ensi nga bweba egenze, eba egenze, naye beetagamuko okwekkanya n'okugumiikiriza. Ate omuntu nobeerako naye, naye nga temunnaba kukola egyo mikolo, okuteekamu sente ennyingi. Abantu bateekamu sente ate enkeera ne baawukana. Okay. Ah, watugamba ogenda tukolayo ekivulu, kiri kiti? Nja kikola, nja kikola, naye si kati. Nabyo era tebyetaaga kupapa nnyo, olina okunoonya abasponsors, biki ebimu bityo bwe bityo, mpola mpola. Bw'oba nga tolina nnyo kikugoba, olina okusooka n'ogumiikiriza. Obukuluma? Bwentyo bwentyo ntambula nabo. Naye nga olinawo enjawulo okusinziza lwe wajjira, abantu bakuwa obuyambi oba wabivaako? Sikyabasumbuwa nnyo kati. Nina kale abanyambako, batabani bange bangulira eddagala, olweddagala lyenina okumira buli lunaku eritta pain, nemba nga siwulira omuliro ogwo mu kugulu, kubanga abasawo bo bagamba si sukaali, just emisuwa gyakyankalana. Egyombirigo? Yes, amagumba g'omugongo ganyigiriza, ganyigirizibwa. Gyenyongera okukula, sisitemu n'ekyuka ey'omubiri, naye sisobola kwebaka, sisasobola kutambula, kutambulako nnyo kiryawo. Nimba ngenda kukola, mala kumira mpeke nenterera. Bwemba sigimize, sebaka nakwebaka. Kati oba nga tofunye empeke zino, obeera otya? Saba nnyo Katonda nakkiriza nenzifuna, mba mu kukaaba maziga. Empeke zino ziri mu sente nga meka? Buli lunaku mira empeke bbiri za kakaaga kakaaga. Buli mpeke ya kakaaga? Ya ssatu ssatu. Okay. Abaagala Okuyamba bakola batya? Era okyetaaga obuyamba oba wooli olyoke? Kati bana abaana benaleera bambi mabegako wali bekolamu omulimu, batabani bange ne bawala bange bangulira eddagala. Kati ndaba si kyamaanyi nnyo kuba n'abantu nabo banyamba ne bakola ogwabwe. Kati ne famire yange nayo kenzijanjabeko. Tokyetaaga buyambi bw'abantu? Si nnyo nga luli, era bwe ndiba bwetaaze nja kubagamba. Nti oyinza ovayo omuntu nga yandiyagadde okugulya eddagala eryo buli mwezi. Kati oba yagamba no seyalingeko tact. Enamba kwakubira. Abantu babuli okyetaaga obuyambi, era abaagala okuyamba bakusanga wanyo wano embeera. Omanyi kati abantu fe abayimbi balina ekifaananyi kye batutwaliramu, ebatwawula mu bantu abalala. Baga abayimbi nabo biki biki, kati Basabiriza. Yes, kati nitwagala tugende nga tukyejjamu, kuba nze manyi twasinga kusabiriza kale nga tuli mu COVID ne batuyamba, basobola okutuyamba. Kati muliwo obuntu obutono bwe tutakyayagala bayingizaamu, nga kalino kankireke. Kati obuyambi bwo babuleke. Tewali buzibu kasita tuwaŋŋana nga essaala buli omu esobola okutuuka ku munne. Obulamu kyekikulu. Naye togoba bantu nti yandiyagadde okubeereyo ng'agulira bokisi namba. Kati era ekindeese wano, engeri gye waliwo gundi eno nga njagala n'abasawo be njagala okunnyonnyolako, ndabe engeri gye tusobola okukikolamu. Kati bo omuntu yandibadde yakasooka olaba interview, yandyebuuza ki ekituufu kye bagamba ekikulumu? Anti ekyo kyenkugambye, abasawo baŋŋamba amagumba g'omugongo ganyigiriza emisuwa, nerves zireeta omuliro. Bwe ziba zinyigirizibwa zireeta omuliro mu magulu. Babankebera buli kimu, buli kimu, buli kimu ekyalibadde kireeta omuliro nga si bye birwadde ebinuma. Okay, bw'otunuulira Uncle P, Uncle Palaso omumanyi, yavuddeyo n'agamba nti no abayimbi tebaba appreciatinga nga muli balamu, naye we mumala ofa ne batandika obba appreciating, obayiira ebimuli. Ensonga eyo gyogerako ki? Baba appreciating nga muliwo oba nga mufudde? Nga tuli balamu, kubanga nakyogerako era ne federation wano, bwetubeera n'omuntu nga mulwadde ng'ali mu ddwaliro, tulina okumusondera ssente afune eddagala, kuba abamu bafa nti tafunye bujjanjabi, afune ekyokunywa, kuba eddagala tosobola limira nga tolina kyakunywa, okusinga wano nga talaba. Kyenkugambye nti abantu banzijanjaba mu COVID n'ensiima. Okitegere kyembadde nkulaga, nti kirungi tusiima nga tukyali balamu. Baleme ba appreciating nga mufudde. Naye ate si Tusibe nga kyawe. tukuba nnyimba zo. Ate kati olaba mulimu oba radio oba TV, notwala ennyimba zo bazikube ne bagaana ozikuba, naye oba wofa bazijjawa, bazinoonya. Bazinoonya buli wamu. Naye nga ate gwe bayagala bazikube ng'oli mulamu, abantu bazulule bakuwe emirimu, ofune emirimu ku mikolo oba mu bivulu oba ku birthdays, naye nga wa naye bw'ofa bagenda ku YouTube, naye wano nga tebazirabawo. So bubaka ki bwandiwadde abantu naddala erimwe ba celeb? Abantu aba bulijjo? No, abantu baneno abaganye oba appreciatinga. Tebaganye, olumu naffe n'empisa zaffe. Manyi waliwo omuntu afa oli nagamba, "Ah, aliose naafa abadde n'efujjo, eh." Kati tulina okuba, yes, kibaawo, oyo omwenge gwe gumusizza ebigambo ng'ebyo. Tulina okubeera ab'empisa. Siganye kale abayimbi abasinga banywamu, omuntu anywemu just kukyamukamu, kati naleme kunywa nnyo kuvaako kwata microphone kuvuma abawagizi bazze muwagira. Mukitegeera, ekyo kitta omutima gw'abantu. Olumu binyiza abantu ne basasula bajje balaba omuyimbi ne batamusanga n'atajja, era bakukyawa. Kati ne bwofa agamba, "Ah, twagenda ne mukivulu n'atajja, ate twasasula kulaba ye." Ne bwafa, ebyo ebinyiza abawagizi baffe ya. Kati ekitegeeza nammwe abayimbi mulina okwetereza okubeera nga musiimibwa. Yes, tulina okwetereza abantu batwagale, kuba bambi batuwa sente zaabwe, batubeezaawo bambi. Olaba nange atafuna nnyo mirimu mingi, naye era emirimu emitono gyenfuna ne sente zenfuna okuva ebawagizi bange nze nzisiima, kubanga abantu bambeezezzaawo. Gwe mulimu gwensinga okufunamu sente, noba olina kyokola ngaolaba kiganye, era mu nyimba ojjayo akasente n'okwongeramu ekyo ekirala. Ate kati bayimbi abamu bafuna sente nyingi. Tolina okwagala abawagizi bwe bakubeezaawo, bwe batufuula kye tuli. Ennaku zino okola mu wiiki emirundi ng'emeka? Kisinziira, kati nyinza okukola ku Saturday, Friday, Saturday, Sunday. Bwentyo mbadde sikyagenda nnyo for 2 hours, sobola kutuula nnyo ngendo mpanvu, naye bankubira mbagamba dokita yaŋŋamba engendo empanvu nziwummuzeemu. Kati nkola kumpimpi. Yes. Okay, abawagizi nabo bakusembayo. Abawagizi bange mbaagala nnyo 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 nnyo, bebale kunjagala, wabula mbaagala. Nze banga nfudde bansiime, naye singa kwagala kunsiima nga ndi mulamu. Ate era bansiima, nze newenfa kati sitoma, banjagadde, yes. Owulira nga bakwagadde ekimala? Banjagadde. Nammwe abagundi mmwe aba TV ne radio mutwagadde, mutunoonyaako, kuba singa anti mwe mututunda, mwe mutusuula, era nammwe mumanyi otutunyiigira nga tukoze ebitajja. Naye nze bambi, I appreciate you guys. Nze Tebakusuula? Mumbeereddewo, aha, nnyo, banjagala nnyo. Siri muzibu, kati mbadde sobola kulemera wali mu katebe nesijja, naye nze nkirabe kiyamba ffe babiri. Bwonteeka ku screen ne bandaba, bannoonya. Kati abantu abamu bamanyi oba nafa mu COVID biki, kati aga esaala bambi wuuyo gyali. Kati nammwe mwebala omulimu gwe mutukolera.